Bannaddiini abeegattira mu kibiina kyabwe Uganda Interreligious Council Busoga batandise okusabira ekitundu ky'e Busoga mu nteekateeka egenda okumala ssabbiiti nnamba ng'etongozeddwa omubaka wa Luuka Kyesa Steven ku lwa Minisita w'ensonga z'obwa Pulezidenti miri babiri babalanda. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, Kyesa Steven agambye nti Busoga kitundu ekijjudde okusoomoozebwa okw'enjawulo. Bw'atyo n'asaba bannayuganda okubeegattako okukoowoola Mukama okuyamba ekitundu kyabwe. Ensonga esooka ey'okwebaza Katonda olw'ebirungi ebyakolera Busoga. Ensonga ey'okubiri okuta mu maiso ga Katonda enteekateeka detuli kutegeka donadone dokusula Busoga eno kugitwala mu buntonji. Bano beegattiddwako abakulembeze okuva mu district 11 mu Busoga era bakooda abantu abawangalira mu Busoga okujjumbira enteekateeka eno. That have been scheduled to take a place from 14 to 20 October 2024. This is the third edition of the Busoga Prayer Week being coordinated by the Busoga Consortium for Development. Olwasooka twajja eiganga twayeta abakulembeze baife bonabona ni Prime Minister yaliyo beenenya ku lwa Busoga. Kale abaoli agesawe eno wegatyo wegagenze webali kutambula naffe kuva gye twatandikira.